ekizimbe ky'amasengere kye kimu ku bintu ebyateekebwa ku lukalala lw'ebintu ebirinaokolebwako mu Buganda okuva kati Kiro Mayiga lwe yakwasibwa omulimu guno era nga kinaatera okuggibwako engalo nga bakontrakita abaakwasibwa omulimu guno aba Arab Contractors bayinza obutatuusa na bbanga lya mwaka mulamba kati Kiro Mayiga lye yabawa. So we will be finished nearest from maybe 1 month since finish works. All our works. Omusasi waffe atuuseewo ku kizimbe kino okulaba ekigenda mu maaso n'asanga nga wamma kizzaamu amaanyi olw'omulimu ogutambulira ddala obulungi nga kiva ku bwangu n'obwagazi obw'abantu abawaddeyo etofaali ne basobola okugula ebikozesebwa. Omulimu gw'okuzimba ekizimbe Masengere twakasaba nti omwezi gunafukira omwezi gw'omusanvu tujja kubanga ekizimbe tukijjako engalo era kijja kuba kyakaayakana era mulaba twekituuse kinako enjawulo nnene nnyo okuva kukyatandikira. Ebimotoka bisangiddwa nga bitabula enkokoto n'oluvannyuma eweerezebwa abazimbi okusobola okwanguya omulimu. Buli mwezi ng'ennaku z'omwezi 17 Katikkiro Charles Peter Mayiga alambula omulimu guno n'ayogerako n'abakukola okumanya wakyali obuzibu era nga n'olunaku olw'enkya agenda kubeerayo. Atef Abdallah Azam omukwakuliddemu omulimu guno asimye gavumenti ye Mengolo okubassaamu obwesige ne babakwasa omulimu guno bw'atyo n'asuubiza Obuganda nti mu bbanga tuno ekizimbe kigenda kuba kyakaayakana. We have experience in construction and this maybe fourth time to come to build this building. Ye engineer Kayemba Kalema agamba nti ekintu kye bakola kyebakwatako nnyo nga balina okukola ekintu ekijja mu ttofaali erikuŋŋaanyizibwa obutaswaza Katikkiro eyabakwasa omulimu guno.